okuyimiriza abanoonyi b'obubudamu okuva mu Mexico nga bagenda mu ggwanga lya America. Trump okuvaayo n'ayogera bw'ati kitidde abakulu bombi okwogerezeganya ku ssimu olunaku lw'eggulo, wabula oluvannyuma Trump ng'ayita ku mukutu gwe ogumu ogw'omutimbagano n'ategeeza nga pulezidenti wa Mexico bwe yakkiriza obutaddamu kukkiriza bunoonyi w'obubudamu yenna kuddamu kuva mu Mexico ng'agenda mu America, era ne yeewaana nga bwe bagenda okuggalira ddala ensalo zaabwe naddala ez'omu maserengeta. Kyokka Sheinbaum owa Mexico yategeezezza nti ekigendererwa kye ne Trump okwogera naye tekwabadde kuggala nsalo wadde okugira abanoonyi b'obubudamu, wabula kwabadde kugonjoola kizibu ky'abagwira nga bagoberera amateeka n'eddembe ly'obuntu. Trump era yategeezezza nti mweteefuteefu okuggyawo emisolo gyonna ku bintu ebiva e Mexico ne Canada, kyokka nga kino waakukikola ng'abantu abayingira America okuva mu mawanga ago mu bumenyi bw'amateeka balekeddaawo mpozi n'okulekeraawo okukussa ebiragalalagala okuva mu mawanga ago ge gamu. Kyokka omukulembeze wa Mexico ku nsonga eyo naye yategeezezza nti singa America erinyisa omusolo ku bintu byabwe nabo baakukola kyekimu, bw'atyo n'asaba wabeewo okukwatagana n'okukkaanya ssaako n'enkolagana ey'omugundu. Kinajjukirwa nti Trump avudde avumirira eky'abagwira okugenda mu America, ng'ono yatuuka n'okuzimba ekisenge ekinene ku nsalo ya America ne Mexico okubatangira okuyingira, ekintu ekyayogeza abawerako obwama, wabula nga nakati abantu bazzeemu okubeera ku bunkenke bwe bumu bwe yazzeemu okuyitamu oluvannyuma lw'okuwangula akalulu k'obwa pulezidenti ak'omwaka guno.